kubatandisibayo olukusoogo gulemu okutuvaako ffenna nga gutujja maanyi nga gutuzza maanyi mulyona nga gutuwanguza kubanga kristo atuwangulidde era banka eno nga yatandika nga ejulira kristo bwe tugenda tuggulawo omulyango guno ne watabaawo ayingira mulowooza tuba tuwulira tutya ebwe tuggulawo ne muyingira bangi oluusi nga omulyango mulwanira mulwanire muli naffe tuwulira essanyu nga mutulaze okwagala nga mutulaze omutima ogukolagana obulungi naffe nga twagala okubeebaza mu wiiki eno kasitoma wiiki yaffe nga tubeebaza okubeera nti mutuwaniridde mubadde naffe era bwe musoose ku mulyango kigula luggi okutuwa omukisa ogw'olwaleero twagala okubeebaza enkola gye mukozeemu naffe empeereza gye mutuweerezaamu kubanga ffe tetuyinza kubeera wano nga temuliiwo tweyanziza nnyo tweyanzeege twogere okuwagira bbanka yaffe kubanga ye bbanka yaffe ey'omuntu waaki wa bulijjo ate omuntu wa bulijjo ataliimu kusosolwa ataliimu kusosola